Atuli kuyugana na lifestyle muli mutya mwebale kubera yo nokubanga mtu goberera nsubira muli bulungi mwebale akadeke musam ne mukola kya manyi Rose Construction kusonga kuziro musanvu munana munana savumwe mchenda mutane kola kuya kuzima banonyeko oluvanyo lokubanga John Black yafunya obuzibu na chankana ne management ye ya Black Magic Records newamba social media accounts ze. Social media accounts no kwabadde ya YouTube okwabadde Twitter handles Facebook nebe la benji nyo ku mulembe guno babwe kututeko babakuteko kinene nyo kati ngabo ba John Black abali music industry Twitter Facebook Instagram bibayamba nyo okubanga promoting ebintu byabwe munango nakulalo ngaita mu ba lawyers aba Kalobe Kenneth asobudde okubanga avayo nawandika ekiwandiko nawa ultimatum obacha bayita nsale sale awadde management ye ebadde kulembera muganda we ebadde management ye kulembera muganda we nsale sale wanaku bbiri nga bakutte gundi account ze kabazimu wadde inabagamba kubadde muze nnyo ogwa muze kubadde muze gwa manyi ogwa managers okuwa ma social media handles ezabano abayimi nga bakayindala nabo kati ne John Black owachanganye mune bano nga avunanibwa omusango mbu ogwokwe bakaku ku girlfriend ku mukyala wa manager we yes ne bamuwamba ku account zino era nasigala nga ali walitayo kati munanga abawadde ekiwandiiko nabagamba njagala account zange zonna muzinzirizo okuva ku YouTube okutuwa ku Twitter Facebook n'ebirala bwe mutabizza mujja kundaba nakubiriza abawadde to make sure nti babizza era nabo kwanukula kwabwe waliwo omu ku bo akola mu Black Magic yamanyikiddwa nga Kenneth asobodde okubanga agamba nti bajja kukwata ebintu nabwe mood by good decision Black just in case bamuyita Norman Chiti so si Kenneth Norman Chiti agamba nti agenda kukwata bajja kukwata account zonna decision Black that is singana aba mazo kwetereza nga bakanyiza nga afuse disciplined ndo zachali disciplined ebintu tana bakubikwa tanga binogenda alabi ko musango kya muzinga ganye kugukiriza kati abachavudo olutalo lona so baga bajja mudiza atadewe chiwandika abyagala muna kwez nabo ni bagamba te bajja gana ne yaso katereze bazo kwa sortinge bichaganye bajja bikwato bimudiza ono no songa mwasitegede wachalo kusangana mugwa atenga andagava munso na malaga gamba a girlfriend wa manyikidwa nga cafe paka unakola ku radio nti ateyo mu kwade bamforcing okuva mu nkambi eyo ya Black Magic nga baga mambu te bajja sura promoting ho gena international kati ngo mukaza amuga munange vamu nze solo kubanga ko hiza plan B osolo kubanga maybe ogenda international kadenga bacho ni Black bagala kula international msanja watu anyway abisele bisinga oso kubanga oina abantu ngolaba tebali competent kukola choyagala ayino jyotomera obwe kitegera so kandi lebi ebyo